nga 7 omwezi oguwedde disitulikiti y'e Kisoro yagwamu enkyukwe olw'okufa kwe yali omubaka omukyala wa disitulikiti eno Sarah Mateke. NRM nga kye kibiina Mateke mwe yali ava kye kyagala okusigaza ekifo kino mu paaliyamenti. Abakyala 8 okuva mu kibiina kino be beesowoddeyo nga baagala bendera y'ekibiina kino mu kalulu akajja akasuubirwa okubaawo nga 14 omwezi ogujja. Wabula ng'okuvuganya okw'amaanyi kuli wakati wa Rose Kabagyenyi ne Grace Akefeza. Olwaleero ekibiina kino we kitegese okulonda okusalawo anaakikwatira bendera ku kifo kino era nga kutegekeddwa mu bifo 448. Mu bifo ebimu nga ku Mayor's Gardens okulonda kukeeremu ng'essaawa nnamba oluvannyuma lw'ebikozesebwa mu kulonda okutuuka ekikeerezi. Mu bifo ebimu awalonderwa abawagizi ba Kabagyenyi ne Akefeza bagezezzaako okukola akavuyo era nga ab'ebyokwerinda be babataasizza. They saying there are many names in the register, and yet some are students, and the students they have not allowed them to come for voting. There was no reason why they should have called or pulled from a line those people who didn't want to vote a certain candidate. It was unfair, and I really think that the government should put into place a mechanism where security is enough. Abeesimbyewo abamu betwogeddeko nabo balina essuubi okuwangula akalulu kano era batubuulidde ne bye bagenda okussaako essira. We have a lot of potential to develop our area. We have a lot of tourism activities around, a lot of trade that goes around because of the borders, Rwanda and Congo, and a lot of potential to develop. So this is the time to come together, to unite ourselves and work for the people of Kisoro. Especially in these PDM groups, we are, of course, have not been well organized, but I promise to work with the other district commissioners, then we work together. Then of course in agriculture we are still behind a bit. Then with marketing we are still behind a bit still. I believe I am going to take on this mantle and I am going to bring Kisoro to development. Wetukoledde eggulire lino ng'okubala obululu kugenda mu maaso.